buli lwe tuba tusimbula ne buli lwe tukomawo bino ebigambo mbiddiŋŋanako abyo ebisinga otutambuza disipuliini obuntu bulamu n'okulaga empisa mu maaso g'abantu tulina obuvunaanyizibwa okuteekawo ekifaananyi kya uganda ey'empya so empisa zaffe eza bulijjo ze mba mugenda nazo temukkiriza muntu yenna basoomoza basiwula mpisa tulage nti tulina empisa ne bwe tuba tusoomozeddwa ekyo kijja tuyamba okukuuma obulamu bwaffe naye n'okukuuma ekifaananyi kyaffe muvuge bulungi bannange okucyamuka mujja kucyamuka naye tetwagala bubadi ku piki abaana bavuga zugu temukubasama abaana bavuga zugu togiyimirirako temwecyanga nnyo tusobole okugenda nga tuli balamu tukomeo nga tuli balamu nga tewali afunye ekisago kyonna kyonna tugenda masaka tumanyi katonda agenda tukulembera tugende bulungi obaka tukutuuse ate tukomeo bulungi tewali muntu ayagala bantu be kufa amazima gali nti accident bwegwawo omuntu ne bwaba afunye bufunye damage nga tafudde kyannaku kikwasa ennaku kuba buli muntu ayagala omuntu wabeere mulamu era tunyolwa nnyo n'abantu baffe bonna babafiiriddwa obulamu mu mbeera yonna naddala ku nguudo accidents naye accidents nyingi zibaawo olw'ensonga ez'enjawulo ku record by police eraga omwaka 2023 abantu abawera 14 plus baafa ku road accidents mu Uganda kiri ku record abantu abawera 13 to 14 bafa buli lunaku road accidents abantu 13 buli lunaku bafa ku road accidents kakati kino saagala bakiteeka ennyo ku nnuubu ng'ekibiina kyekiviirako abantu okufa otegede ekinyiziza abantu si nti kuba tebanyolwa na famire zaafiiriddwa abantu baazo oba n'abantu baafudde wabula poliisi eringa eyasaze omusango nti bano okufa nupu yeyabasse okay. okitegedde era nti nupu yeyaviiriddeko bano okufa okay. okitegedde kubanga singa ogamba nti nupu yeyabadde mukikola kiri kyenasoze okugamba badde nkugambako nti abaana bonna ababadde ku campaign trail oba tour eno saagala giyita campaign ne tour ababadde kugundi ya mwami Kyagulanyi oyinza okuyita nti abatambudde naye bafoto soldiers ababeera mu nvulo bonna tewali yafunye buzibu wabula bano bannaffe abajja boosanga abaagala okweyunga ku ggaali kati waliwo kye bayita reckless driving nti omuntu avuze n'obutali bugunjufu sijja kiyita kiba bwe kityo naye excitement anti kyekyo era poliisi eddayo ku kiri nti ne mu lunaku olulala kubanga amawulire ge nawulidde nti ono yabadde avuga ate nga adde eno waliwo nandi abantu abasooka okugenda eri n'amala n'akomawo juzi twalaba maniyunga ewangudde ekikopo waliwo omuvubuka eyavuga piki n'agenda n'adda n'atomera munne ne bafa maniyunga ewangudde excitement naye tosobola kukiteeka ku bakulembeze ba kibiina tebavuddeko okufa kw'abana abantu okitegedde kyenkugamba nkutegeera so mu mbeera eno poliisi kiri kye nnakugambako nti bannaffe baali tebaagala nupu ekolezi country wide tours kakati baafunye gye bayita sipaaka kwe bayekwasiza nti abantu baffe bafa poliisi abantu bafudde batukuba obutayimbwa mu Kampala buli lunaku emigere gifuuse etteke abantu bakuŋunta bukuŋunta amasimu bagatubbako ne batumenya n'emikono owulira n'ogenda n'oloopa naye nga gy'oloopa bagamba ani akubyeko essimu nti oyo muveeko totawaana nti oba musindikire sente bwezi namba puleeti tibazitwala abantu bulijjo olina agamba nti bakusa sente maka 15 tumukoleko investigation enamba gyakubiddeko nti muwe buwi mitwalo 15 tonoonyereza kansooka empisewo ne kano ku nsonga eyo eya accident kuba poliisi egyogeddeko nabadde ku kitebe Bobi Wine we yazze nga abaana abo bagenda kusimbula waliwo enjawulo wakati wa Bobi Wine ne mwami Kyagulanyi bwe yazze ng'abaana bagenda kusimbula yavuddeyo n'abalambika ndowooza ngenda kateeka mu tureesa akantu ako okateekamu muvuge bulungi bannange okucyamuka mujja kucyamuka naye tetwagala bubadi ku piki abaana bavuga zugu temukubasama abaana bavuga zugu togiyimirirako temwecyanga nnyo
tusobola okugenda nga tuli balamu tukomeo nga tuli balamu nga tewali afunye ekisago kyonna kyonna tugenda Masaka tumanyi Katonda agenda tukulembera tugende bulungi obaka tukutuuse ate tukomeo bulungi. So nze ndowooza polisi newankubadde nga bwe ngambye tunyolwa nnyo ne famire z'abantu abafiiriddwa abantu baabwe buli mbeera yonna seeno yokka ne mu mbeera yonna kubanga abantu bangi bafa nkubudde rekodi ya traffic abantu abafa buli lunaku ku nguudo bantu 13 buli lunaku so kyannaku naye toddira kintu kibaddewo ku luguudo n'okiteeka ku bantu abagezaako kukola ensonga zaabwe endala. So kibiina kya Nuupu bano bafunye sipaaka kiri kye nagamba nti ebigendererwa byabyo byonna byali bya bus stopping nga butakola rally zino era ekye Masaka ate kyabazuukusizza nnyo ne batya ne bagamba When you come full throttle to exterminate them boogers, the seculars and all those other people, we cannot. DP Block is the mother of people power, the mother of Noop, the mother of Chagulanyi. Yes, that's why we are deciding to end our cooperation with Noop. What was listed to Jemba Kuwa Mukaku Jesimba Kuwa President? Ujijukira Burundi? Bano ba mukaku babadde ba state agents ebbanga lyonna nga baliwo okulemesa muntu ava mu region ya Buganda okufuna amaanyi. Ekibiina bwe kyasala nti kiwagidde Nabira avuganye ku bwa mmeeya baavaayo ne bagamba bo bawagira kamiliyoni be bakola wingi ya Nuupu yali bamukaku bwe babikolera waka miri amazi jukiranga press conference buli we kamocha nga neno mukaku ne mabike bali bakikulembedde nga mukaku yeki yali agamba yagamba yaleta lukwago ku sini basobola okuzimba kamiliyoni kubanga balo obwongo bwali bubagamba nti mwami Kyagulanyi abantu bamwagala kubanga abadde n'erinnya nga bagamba ate kamiliyoni abadde n'erinnya amanyi okusinga mwami Kyagulanyi. Be bali mu wingi eyo. Bagamba kamiliyoni asobola okuba lukwago nga mukaku agamba nti yaleta lukwago ku sini ne ngamba gwe yaleta omuntu ku sini nga tolina wali owangudde. Lwaki teweereeta? Lwaki teweereeta? Gw'ogamba gwe waleeta yakawangula ebisanja almost bisatu. Gwe lwaki teweereeta? Kyo bano ebigendererwa byabalema balema okutegeera abantu kye baagala. Ne basigala ku self interest. Era kamiliyoni bye bategeera nti enkola yaabwe si nnungamu. Naye n'agamba waayi basajja bakoze ki bampabizza. Bajja kuntomeza. So nga nkukuludinga ku baana abasajja saagala bannayuganda babawe ennyo budde enjala ebaluma baagala kulya. Eyanita Amongo nakugamba ebigambo biri bwe biti. Mwami Museveni bw'aba alina ky'ayagala okutuusa ajja kuleetawo embeera etiisatiisa. Naye enkola ya Museveni nga akyayagala okubanga enkolagana ye n'amawanga gali kubajjajja akasente bw'abanga awulira kimukosa asobola okusaddaako omuntu okusigala ng'ayina diplomatic relationship n'amawanga amalala. Nkukuteko ekimala nkuwaniridde naye kankute bakulye asobola okukola ki okusaddaaka mu byobufuzi asobola okusaddaaka mu byobufuzi y'okusigala ng'akyatambula kubanga gwe oli mayina yakuleeta buleesi tolina na mukululo gumutiisa kaakati ebyo byonna bisoboka asobola okubanga ayina ekigendererwa eky'okutambuza ebintu binamo ng'ave mu guno naye bw'okitunuulira kisajjuuse kaakati asobola okusaddaaka ky'ova olaba tayebwa tayogera byonna ebigenda mu maaso mu paliyamenti emiguzuubanyo biki byonna Anita Amongo yali ku front Taiwa is silent. Almutawa Enterprises Limited. Bano bakugu nyo musonga za real estate season na. Oyagala kutunda oba kugula taka. Wekwate Almutawa Enterprises Limited. Tulina ploti ezenjawulo. Enteketeko bulungi atenga ne bei yazo. Esobokera ddala. Ensonga zonna ezettaka wamu n'okulikulaakulanya. Tuzikolako. Tugula sako n'okutunda mayumba. Era tusolooza n'abapangisa oba okulabirira ennyumba zo. Abakozi baffe bonna bakuguka. Era bakozesa mazima meereere. Tusangibwa ku Hoima Road, Nasana Municipality, Wakiso District.
contact esimu 0753319 oba 0705 9 99 93. Tufuna ku WhatsApp plus 9 73 1 82 8 9. A'udhu billahi minash shaitani rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Assalamu alaykum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Nze Haji Yasin kiza omusomwe dua nkola kumisango bulali abana gwa yali mu kuzala abonabona anonyeza obufumbo n'obutambula mu mirundi jonna akabyo bwavu ataina mulimu ebizibu ebyamaka ebyemmaali omukisa yagende bulayo kola toina mirembe toina mirimu nsangi bwa lugalambu ku lwejjinja osobola okukuba ku namba ezo aliyewala osobola oyita ku WhatsApp namba zange zizola bakusikuliniyo. It is the final channel be in the no ngabuli jotu belawo kubanga tuba updates ezenja olo okusinzira kubichi ebiva mugwanga Uganda ne munsi yona between the lines kuba tochi munsonga iranga bulirwa mukaga tuba ne Faruku Ali olwalero munyizo kubanga mulaba esawa ze tuteredde yosho zichusemu olwensonga ngai twabagamba tulino kubere Masaka twabadde Masaka tetwasobodde kuberanga tukuma obudde era n'obudde tewabaddewo. Unako radio yabadde tuwa ya president Robert Kyagulanyi Ssentamu nga kutuwa zino zagenda nga akola consultative meetings bagulawo ne offices enjawulo era Masaka yabadde erina okubeeranga efuka statement ngira bwe yafuuse Faruku Ali mu Masaka ro yadagidde dino dala wabeera ku butaka ayinza okubeera muzibu okufuna ndoza ne bana Masaka babeera bagambo mwana waffe gwe tulaba ku da final channel azeke eno yabadde bize nnyonyo wabula ye ne technology wa trace yantima yemu kubanga kyennazudde nti woba okola ebintu bya live akamera zino ze basettinga n'onyuma kizibu mukko bayetaaga esimu ey'omulembe ne gadgets jimbo yokwata okubeera nga ekifaananyi tekyenyeenya abaana abakuba live banjawulo mukko naye all in all Faruku Ali soko obuze kubakola ku da final channel tubenga tusobola okumanya ki ekyabadde kigenda maaso abatula mwena gye muwangalira abampeerezaako obu message olunaku lw'eggulo nga mumbuuza muli seefu muli oke obusimbu abadde bungiza nero naye ng'obumu n'obudde obuddamu bwambuze tubaagalanye bannaffe abatwagala ennyo naffe gye musinziira yonna otulaba notuwuliriza olwa batuwuliriza so mwebali nnyo mwebalire ddala e Masaka mukama yankoze bulungi nti ebintu byonna bye mbadde nzizza njogerako ne muganda wange Zanero wano the final channel program between the lines twabikubye lukumu mutwe byatuukiridde bagamba musajja takuba tocha kubatawaza pozi wagamba kati fuladirayiti omukubi wa fuladirayiti kakati bannamasaka bayaniriza mwami Kyagulanyi mu kitiibwa naye ensonga zabadde nnyingi era tugenda zitematema mpolampola kasavu kanyama so ekisooka Zanero waliwo abantu banoonyeza ku nnamba yange nga baagala kuteerako kutuzzi naye temutya sikyalegera ennaku zino tujja okukola najjanga okola na Zanero bagambye sitaleta amafuta ga simanyi oba ennamba yewagisuula ddamu osome ennamba temutya tuwazi kyatandika butandisi era olugendo lwe tulimu lwankyukakyuka kanamba kankabasomere 0759 49 18 49 0759 49 18 49 Mugana Ifrahimu birunkutumiddeko Farida ku Fusion African Restaurant au Mberija mwabagala kamere mugende muwagire mwanye naffe contacts ze ziri ku Google Yahya Bawemu abantu be Spain abantu be UK America Boston Massachusetts Netherlands aba Dutch abawangalira mu banyinaffe abali mu Galufu Dubai Saudi Arabia Jordan tubagala nyo Hong Kong China wejogera ku Hong Kong ndabira dala Zanero Canada kaya wisdom baganda bankakalamu n'abalala tubagala nyo mwebale nyo kubeerako naffe tukakasa tujja baweereza n'obwesimbu kale Almontawa Enterprises Uganda Limited bagamba nti real estate bikwasibo basangibwa nansana opposite ne Hotel Ivory enamba yesimu ogiraba ategwa yagala ugende Canada nga mukulu Faruku wagambye African Canadian Convention presents a global conference on substance abuse, drug addiction, suicide, mental resilience n'ebirala ebiringa ebyo tujja kubanga tutambula ne mulongo William mukubireko ku namba yesimu egyolaba Haji Yasin Kiza musomi wa dua ya kugamba nti nno woba olina ebizibu ebyenjawulo nga weetaaga okuyambibwa mu kusoma dua mukubireko abagenzeeyo bagamba bikola so naawe osobola okugendayo n'olabanga bikola olunaku olwajjo Faruku Ali twasimbudde ku kitebe
Ndoza abasinga bandabye twasimbudde twasubiza abantu tugenda kubeera Masaka. Era twabadde tulina okutuuka e Masaka. Ali nange nabadde nina okugenda okukakasa Faruka ali byangamba bulijjo ddala tokya agikuba oba tagikuba. So twasimbudde wazudde ki? Statement. Omuzungu agamba a statement was made. Was made. Oba knocked out, down, clear. Oba ebigambo biyimbuze. Hands down. Ndoza kyenyinza okugamba. Statement yakoleddwa. Era njagala otunyumize. Nasembyeyo okutegeera weeyungiddeko awo Busega. Exactly. Weeyungiddeko awo Busega. Abantu abadde bakumbuuza Faruka ali aliwa engeri gyenva emukono. Omusajja ono abeeredde mu kibuga yategedde wali ku lwewaabwe. Omanyi agamba wasomoka Lwera yategedde Busega awo. Wewe nzijukira we nasembyeyo okuwuliza awo. Neziramu okuwulizaako nga tutuuse saidi zaawa. Mbaddewo nabaddewo mulayini awo lwakubanga bw'omanyi ebintu by'olutabaalo. Kati nakunyumizaako nagendako ewa Nambozi emukono ne mulwana. Emmotoka twagirekayo buli omu yabuulira munne oliludda wanatusemba kindi essaawa mukaaga ono agamba munaana ez'ekiro. So olutabaalo olw'okuba nti muyina ensonga ze mwagala okumaliriza ne information. Olumu temusobola kubeera mulayini. Ate saavu ze vitizi yange kitegeeza entambula nange nabadde nnabe neeguya. So ensonga zatandikidde Busega. Ababadde baliko mujjukira bulungi Busega wabadde abantu babadde bangi nga balabye ku mukulembeze waabwe muganda wange bwe yagamba nti akasana kayase ke bayita akabereberye. Okyakajjukira muganda wange bwe yagamba akasana kayase ng'omukulu alabiseeko eryezi. So abantu babadde bangi e Busega abantu abavudde ku mirimu gyabwe mu katale wali abavudde ababoodabooda abatakisi abaamasomero awo agaliraanyeewo bonna nga bajja okulaba ku mwami Kyagulanyi Robert Ssentamu era traffic yakuttemu yabadde mu njingi naye ne bakolegezaako okukola ne bakozaako okuteekawo abaana bagiyita layini abaana ba booda teekawo layini awo ne bagiteekawo omukulu ne bayitawo. Se ne tugende bifo byabadde bingi Busega, Nsangi, Kyengera, Nakirebe, Mawokota, Mpigi, Lwenga, waliwo Lwenga awo, Katonga awo, waliwo bayita Lwenga awo, Mpambire, Kayabwe, Buwama, Nkozi, Kamengo. Ebitundu lwaki mbitemyetemyemu. Ebitundu ebyo byonna zanero abantu babadde ku makubo nga babemberedde. Nga babemberedde wabula nga balinzaani. Kubanga bawulidde nti omukulembeze waabwe agenda Masaka. Nabale bagamba katufuneko omukisa ogumulabako tumuwubire ku jjambo. Tuube ku butambaala atulabeko. Ebintu ebifaanana bwe bitu twakoma biraba oba tukubadde tubiraba ebiseera Kabaka ng'alambula amasaza ge. Ssaabasajja Kabaka Ronald Muwenda Mutebi ng'alambula amasaza ge. Naye kino kyagadde n'okusukka ku ekyo kyetubadde tulaba. Anti anedda sina kibi kyenjogedde. Saagala bagamba ate watandise oku. Ebigambo byange biwulirize. Nze njagala nnyo Ssaabasajja Kabaka n'obulamu bwange bwonna. Era osobola okuba omu ku basobola okunjulira. Obulungi bwe mwagala n'ebigambo bye nzija njogera ku Bwakabaka eby'obulungi. Ne bwe nkugamba kino kyasukkiridde amazima kiba kisusse. Mwami Kyagulanyi waliwo empijja awo akantu ke bakola bayitawo. Waliwo ke bakola awo kati yavuddeko ku main n'ayingirako mu mpigi munda. Anti nalabye abantu munywanyi nga nze ndudde obbalabako. Nze nali sirabangako bantu basobola kubeera mayiro bbiri nga naye bonna gye balaga bagenda wa muntu omu. Tegedde? Mu gundi eyo mu lutabaalo olwo mwabaddemu saha. Saha. Ng'atudde ku mmotoka ya mwami Kyagulanyi waggulu. Twavudde ku kitebe yabadde alimu. Tegedde? Era nga babadde bavuga. Ndoza buli kilomita baade bavuga ku speed kilomita ndoza 20. I'm telling you baade bavuga 10 oba 5. 20. Kubanga masses mukubwe z'abantu zabadde nyinga zijja ziyika mu nguudo. Nga ba foot soldiers oba 10 ba mwami Kyagulanyi nga bageza ku clearinga way. Naye ekintu mwami Kyagulanyi kye yagambye abaana okuba ekyo nakirabye ku gundiyo. Wazijukira nabadde sazze ku kitebe. Nga abagamba. Treat people n'ekitiibwa mweyise bulungi muvuge bulungi tusobole okutuuka nga tuli balamu era tukomewo nga tuli balamu. Yabakubiriza okukuuma discipline empisa. Abaana abo ekintu ekyo bakikoze bulungi kubanga saalabye omuntu asindikibwa nti mu bukyamu nti oba akubwa nti oba bamuyisaamu
egali yonna so bakutta abantu mu ngeri y'obuvunaanyizibwa ne wakubadde abantu badde bayika mu kubo mu mmotoka ya mwami Kyagulanyi nga tebaagala kumanya nalabye abantu nga balinga ensenene oba bomunyeera naye ng'abantu kyonna kye bakola mukwano ogulaga mukulembeze waabwe kisebo byonna ebigenda maaso mu ggwanga tubiwulira tubimanyi fe wetuli wantu kuwagira tulinze kigambo ky'olunaku lw'oligamba nti kibe Ona kulogama mu yuwa kaluru ngatoka yuwa. Chonna kyali gamba kirije bali. So nenga balaga anti support sebo tukola ki? Bajirina. Tujikuwa era tujirina. So ne tutambula. Twagenza olugendo lwade luwanvu era mukubo twarudde munnyo. Olwa namba ze nkugambye zadde ze yuwa mu tawuni tawuni mu bulubuga. Wade wafunira wakaseera nga tewali nnyo bantu waliwo bitundu ebitali munnyo bantu nga luwera n'ewalala. Emmotoka zongera mu kasi. Nga wo zidduka mukko. So twabadde ne stopovers enzenjalo wazirabye. Kati ewantu gye twaggukidde wenjagala okutandikira nga tuyingira Masaka. Wabadde kako. Kako we twasanze kako waliwo ekikuba ekiyitayo ekigenda eno ekigenda Nabugabo. Waliwo ekikuba ekibranching off ekigenda Nabugabo. Oba ekigenda ne ku mwalo. Lambu n'ewalala. Kati awo we twasanze poliisi n'amagye ebitongole byonna ebikuuma ddembe byaweddeyo. Ebimotoka bya poliisi, emmamba, emmotoka byonna nga biri awo. Era babadde bakulembeddwa, babadde baduumiddwa. Akulira Kasijjagirwa Barracks bamuyita Sande. Sande bannayuganda bonna bamumanyi omukulu yazeenyigira mu nkola y'ebintu bingi e Masaka. Era kizibu okuba nga waliwo ekikwekwete kiri e Masaka awo Sande nga takiriimu. Naye yayogera kyere emabegako eyo nti mwami Kyagulanyi tebamukkiriza tebamwagala nnyo kujja mu bendobendo ly'e Buddu kuyinaayina. Biri ku likodi esobola okugenda n'obiraba. Era ye yagamba ekintu kyonna ekinaaba asobola okukikola mu mbeera yonna. So mwami Kyagulanyi byamulemeza okuyingira nyendo. Poliisi nati erina okugaba amakubo yita wano. Zaawo onna kasooba ng'ogenda. Anti tuli ku mulamwa. Kati njagala tuwuliziganye. Bw'oba omuntu omugambye ekkubo lino tolikwata, yita mu lino. Toteekawo ate bunkenke bukuba abantu tiya gaasi nakuba masasi mu bbanga. Kitegedde? So kibi nnyo. Kubanga gye n'otafiire yabadde abagambye. Eggulo limu n'abagamba abantu mubayise mu mateeka bulungi. Bw'oba omwanya okukwata ekkubo lino ng'olina lyompadde nga ndina mu kukyuka ŋŋenda ate n'omperekeza tiya gaasi. Nalabye tiya gaasi kanisita ng'omusajja agikutte ng'agikanyuga mu kumotoka ya mwami Kyagulanyi. Nga nayo tewagirabye? Nalabye kutiya. Sijja kugamba nti nagirabye naye nalabye kutiya gaasi kuba kyenyinza okugamba nti layini yabadde mpaawo. Bino bye nkugamba nabirabye n'amaaso gange. Tiya gaasi kanisita nga gye bakuba oli omwana Ashirafu, tebamuyita Ashirafu, ali mu America, nga bagikuba mu mmotoka ya mwami Kyagulanyi. Omusajja agisite bw'ati n'agikanyuga bw'ati ku mmotoka ya mwami Kyagulanyi. Osobola okugenda n'oddayo n'olaba clips. Tiya gaasi nga bamukuba direct naye nga mwami Kyagulanyi alagala bagezaako kukyuka bagiyite mu kkubo lye bakoze eki? Lye babalagidde. So ne bakyuka tiya gaasi yabaddewo w'amaanyi. Ekibiina kya Nuupu n'abantu abadde batambulira nakyo tebakoze ne resistance. Era ne bakyuka ne bayingira mu kkubo eddala. Eri abagusizza ne bajja ne bakomawo ne bagwa mu Nakayiba. Era bwe twatuuse mu Nakayiba nga poliisi ekoze ekintu kyekimu, tebakkirizibwa kuyingira Masaka mu ttawuni wabula balina kuyita Panya. Ng'era ebyali e Mukono. Toyita musite mu Central Business Center. Kye bakoze ne batuyisa Panya bayitayo mu Kirumba. Ne tuyita mu Kirume enfufu nnyingi nnyo abaana nga bagamba mbuuga lwaki wano ate sibo tebaakolawo oluguudo tebaalukola kuba luli mu kibuga wakati. Ne batuyisa Panya eyo mu nfuufu ey'amaanyi tuyita omwo ne tugguka eri kubayita ku kyakumpi. Ku kyakumpi ne tujja mpola ne tutambula mpaka we twatuse ku Masaka Recreation Ground. Zanero nalabye mmaaso ez'abantu nga abavubuka badduka tebakoowa. Abantu badduse, abantu bayeze, sirabanga kayi era luguudo lwa ttaka naye abantu bayeze n'oluguudo lwa ttaka. Bazisiimula n'ozisiimula. Nabirabye. Nalabye ebitooke ebisimbiddwa ku nguudo kuva Ekyengera paka Masaka mu ttawuni. Nga bwe nkugambye nti nakoma kubiraba ku Bwakabaka.
Kabaka. Eh. Nalabi yaba vubuka. Ngori ya geze naate me etoke. Ngaliriko netoke. Ngaliriko echigundi. Echitoke. Netoke liyako. Na abide tanga abisutu denga agida wati. Nalabi yama sansu. Amatavi na bulichimu kukubo. Nalabi yaba ntunga bapa kinze moto kaza weze beizi prado. Zi V8. Ngabali kumakubo emabali. Ngabazi parking baobire ku mukulembeze waabwe. Nalabye abakazi abalina abaana ku migongo ababa weese. Nga tebaagala kumanya kiddako nga bakuba mbuutu akadoline kavuga na buli kimu. So paka bwe twatuuse Masaka mu kibuga. Abe Masaka nga batugamba kubanga bino mbazze mujambi bagamba obugundi wabukutteko bu clip. Abatuka bagamba bannamawulire mwe mutulemezzaako abasajja abo bulina kumuba wa airplay. Fe waffe twabamala. Bokubogerako. Mwe mugamba nti Masaka bayina amaanyi. Ngali ludda waffe tuli bavubuka wano. Mutubulira amaanyi bagayina wa. Mpozi nga bayigayina Kampala egyo mwogerera. Neffe wano tebagayina. Ekisaawe twagenze okutuuka mu Masaka Recreation Ground. Ng'olumusi kyajjudde. Kati abayingidde munda okukijjuza. Abasigadde wabweru baadde bakubisaamu abali munda emirundi ng'ebiri. Abatayingidde. Tochitofu. Waliwo abakomye ku procession. Sina ebiri ndoza ng'esatu. Nibagamba kasita obubaka tuzze tubuulira. Video abantu mwazirabye. Abantu mu kisaawe wakati e Masaka babadde balinga nga muntu ku muntu. Nga bw'ola kawuka kawuka. Abantu babadde bangi. Zanero go wangambye nongamba kyaggwe twepanka naye bannamasaka mu kimaze. Nakkiriza. Nandize mu nsi. Omanyi bagamba omuntu gy'amanyi enkola ekola kikuba gyetonya. Nze bulijjo wanyumya Masaka nga manayo omusajja ono Masaka Masaka n'abadde ayagala bwagazi kubanga gy'ava. So ekifaananyi ekyasiigiddwa kyabadde kifaananyi kirungi kya ddala. Ekiraga obukulembeze nti nedda ssebo bannabyabufuzi tubaloona ne tubawa mandate ne tubawa bakiikirira ebirowoozo byaffe. Si ndowooza yaabwe. Era kyo kibuuzo kye mbadde njagala okubuuza. After the statement eye Masaka. Nga waliwo abagamba tojja kubuuka leera. Tojja kukola ki? Gwe ng'omukubi wa torch. Kitegeeza ki? Kakati awo nga sinnajjawo. Nja kunsonyiwa. Waliwo akantu ke mbadde njagala okusigira twatuuse e Masaka. N'ebyabadde birina okubaawo olunaku olwo lwe lumu. Olunaku olwo lwe lumu. E Masaka ku makya. Watekeddwa teekeddwayo emisinde. Egy'okusonda fundraising, ey'okusonda ssente zigenda okuzimba ekisaawe ky'e Buddu nga ttiimu Masaza, ttiimu ya Masaza y'e Buddu. Nga kikuliddwa Pookino, Judy, Mleke. Omugenyi omukulu ku misinde egyo yabadde ow'ekitiibwa ani Wasajja. Emisinde gyabadde gisimbulwa ku Saza Ground kuba wagenda n'okuzimbibwa ekisaawe. Kakati emisinde egyo gyabadde mirungi nga girina kkoozi ennungi. Naye olw'okuba abakulembeze tebaagala kukwatagana na bannaabwe ne batamanya nti waliwo n'omuntu ajja mu kitundu ayina abantu era abamukkirizaamu ate nga bangi. Baali badde bagamba emisinde gino katugyongereyo oba tugikole before. Si events bbiri ez'amaanyi okubaawo ku lunaku lwe lumu. Kitegeeza olimitinga abantu abamu okwetaaba mu kkoozi ey'amaanyi. Okitegedde? So emisinde gino amazima ga Katonda newankubadde gyabadde girina kkoozi ennungi ng'eyamba nnyo ffe bannabuddu ne Uganda okutwalizaamu by'emizannyo. Kkoozi eyo abantu tebagyatendinze tu. Kubanga zanero okimanyi bulungi okkiriziganya nange. Tebitundu 7/10 mu Uganda bavubuka. Ate be beetaba nnyo by'emizannyo. So kati ate abavubuka abo be basinga okubanga bawagira omukulembeze ono yabadde ajja mu kitundu. Kitegeeza tewaba wadde mukisa kwetaba mu kkoozi eri ate nga naye bagattirako. Kitegedde? Oba deeti zaakwataganye. Omanyi lwaki ngamba oba deeti zaakwataganye. Masaka yalina kubeera ennaku zajja zisuuka okusinziira ku poliisi. Weesanga emisinde baali baagitegeka dde ez'ennaku z'omwezi. Kati ate ne nuupu nejyebeera nti no poliisi yajja egyongezaayo paka ate we yagiwa olunaku lwe lumu. Kakati owuliriza ebigambo bino. Ki ekyandikoleddwawo? Ekyalikoleddwa abakulembeze emisinde yabadde kkoozi y'amaanyi. Owulira? Naye nga ne ttuweene yabadde ekoleddwa mu kitundu olw'ebibadde bijja biriwo. Obadde okimanyi bulungi
nti bibadde bijja byogerwa nti ekibiina tekikirizibwa kujja mu kitundu ekyo. Naye nga abakitembeeta babadde bakulembeze abagamba nti bali linked n'Obwakabaka e Bulange e Mmengo. Nga n'omu yabadde akulembedde emisinde Pookino waffe atutwalira e Buddu. Y'omu yayimirira n'agamba baleme okuvuma abakulembeze baabwe abazimbiddwa. Ojjukira bulungi. Sibyogera nga nnyina gwe mpisaamu amaaso. Gwe olaba conflict of interest we yavudde. Exactly. One would wait for the other. Yes. Kubanga Pookino Jude bamuleke ng'omukulembeze waffe Buddu akikirira Kabaka. Akimanyi bulungi ng'oggyeko bino bye tulimu ebyokugamba nti bano bawagira ono bano bawagira ono. Akimanyi bulungi nti Masaka ebitundu 7-15 ebikolya Masaka bavubuka. Kati ate basinga okwetaaga mbi emizannyo. Yalibadde agamba emisinde gino katujawe era tusobola okizimba mu bbanga eri. Yalibadde agamba tujongere emyezi ebukisinga bbiri. Abantu be bakakane bajje mu kikolwa kino kozene y'amaanyi. Kuba gy'emisinde oba ebyekisaabwe byabadde bisobola okulinda kuba byo teriyabiwakanya. Naye nuupu yabadde efunye akakisa nga kakisa bukisa nga ne kamala kagiyitako. Eba tejja kuddamu kufuna kalala. Oli mutuufu. Kubanga ne bwe twavuddeyo olaba ebyabaddewo Justin Mukono Kyaggwe na Buddu. Poliisi yazze n'egamba nti wabaddewo akabenje. Akabenje kye tugamba nti kayimiriza enkuŋŋaana za Nuupu zonna zeyali badde esuubira okuddamu okkuba. Poliisi yawandiise, as the government agency mandated to protect life and property, keep law and order, the police management has decided to halt any further consultative activities of NUP as party with immediate effect until this matter is conclusively investigated and resolved. Amata gye boogerako waliwo akabenje akagudde ndowoozaansaagi ne maya mu maya awo we watyo. Abaana ababadde ku booda baafudde babiri ndowooza baafudde okusinziira ku reports omu akyali bubi. Naye poliisi egamba okusinziira kabenje ako nti kaabaddewo eyimiriza any further consultative meetings eza Nuupu. Kitegeeza ki nti emitiyana gyabadde bagenda olwokubiri oba n'ewalala yonna byayimiriziddwa with immediate effect. Tekyasanyusizza bantu basinga era ne bakikuba mu ttooki. Oyagala tutuuke waawo kati katono nnyo. Kakati Zanero, nze waliwo police report baziwa buli lunaku eziraga accident engeri gye ziguddemu mu Uganda on a daily basis. Uganda efuna accidents ku nguudo nnyingi buli lunaku nga tezikoleddwa mu mbeera even neyabaddewo. Wali awuliddeko poliisi ng'egamba nti abantu tebagenda kuddamu kutambulawo ku luguudo lw'eno embeera. Poliisi yayimirizzaako tugeze n'egamba nti kampuni tugeze eya bbaasi bweti yakoze akabenje bbaasi zigenda kudda ku luguudo. Kyaliwokko edda ndowooza ali kampuni ya linki. Badde saagala kwogera gundi. Bayimiriza driver ne bagamba bagoberere ne just waliwo ensonga naye tebayimirizanko bbaasi ntegenda kuddamu kutambula bbaasi kika kya bbaasi nti kampani etegenda kuddamu kukola. Otegedde? Example zize ziweebwa waliwo neyagambye otunda ku mutimbagano kati byebiriko nga bagamba n'abatambula okugende na mugongo nabo baafunako akabenje awo baabatomeramu. Poliisi yayimiriza okutambula kw'abantu yayimiriza ekigundi kye bagendamu Namugongo with immediate effect. Mbadde nkugamba Zanero nti tewali muntu ayagala bantu be kufa. Amazima gali nti accident bwegwawo omuntu ne bw'aba afunye bufunye damage nga tafudde kyannaku kikwasa ennaku kuba buli muntu ayagala omuntu wabeere mulamu. Era tunyolwa nnyo n'abantu baffe bonna babafiiriddwa obulamu mu mbeera yonna naddala ku nguudo accidents na accidents nyingi zibaawo olw'ensonga ez'enjawulo. Ku record by police eraga omwaka 2023 abantu abawera 14+ baafa ku road accidents mu Uganda. Kiri ku record abantu abawera 13-14 bafa buli lunaku road accidents. Abantu 13 buli lunaku bafa ku road accidents. Kakati kino saagala bakiteeka ennyo ku Nuupu ng'ekibiina kyekiviirako abantu okufa.
Ekinyizi z'abantu sinti kuba tebanyolwa na famili zaafiriddwa abantu baazo oba n'abantu baafudde. Wabula poliisi eringa yasaze omusango nti bano okufa nupu ye yabasse. Okay. Okitegedde? Era nti nupu yaviiriddeko bano okufa. Okay. Okitegedde? Kubanga singa ogamba nti nupu yabadde mu kikola kiri kye nasoose okugamba, badde nkugambako nti abaana bonna ababadde ku campaign trail oba tour eno saagala giyita campaign ne tour ababadde ku gundi yamu Kyagulanyi gy'oyinza okuyita nti abatambudde naye bafoto soldiers abeera mu nvulo bonna tewali yafunye buzibu. Wabula bano bannaffe abajja b'osanga abaagala okweyunga ku ggaali kati waliwo kye bayita reckless driving nti omuntu avuze n'obutali bugunjufu sijja kiyita kiba bwe kityo naye excitement anti kyekyo era poliisi eddayo ku kiri nti ne mu lunaku olulala kubanga amawulire ge nawulidde nti ono yabadde avuga ate nga adde eno waliwo nandi abantu abasooka okugenda eri n'amala n'akomawo juzi twalaba Man U ng'ewangudde ekikopo waliwo omuvubuka eyavuga piki n'agenda n'adda n'atomera munne ne bafa Man U ng'ewangudde excitement ne tosobola kukiteeka ku bakulembeze ba kibiina tebavuddeko okufa kw'abana abantu okitegedde kye nkugamba nkutegeera so mu mbeera eno poliisi kiri kye nakugambako nti bannaffe baali tebaagala nupu ekolezi country wide tours kakati baafunye gye bayita sipaaka kwe bayekwasiza nti abantu baffe bafa poliisi abantu bafudde batukuba obutayimbwa mu Kampala buli lunaku emigere gifuuse teke abantu bakuŋŋunta amasimu bagatubbako ne batumenya n'emikono owulira n'ogenda n'oloopa naye nga gy'oloopa bagamba ani akubyeko essimu nti oyo muveeko totawaana nti oba musindikire sente bwezi namba puleeti tibazitwala abantu bulijjo olina gamba nti bakusa sente maka 15 tumukoleko investigation enamba gyakubiddeko nti mwe buwi 15 tononyereza kansooka empiseewo ne kano ku nsonga eyo ya accident kwa poliisi egyogeddeko nabadde ku kitebe Bobi Wine we yazze nga abaana abo bagenda kusimbula waliwo enjawulo wakati Bobi Wine ne Mwami Kyagulanyi bwe yazze ng'abaana bagenda kusimbula yavuddeyo n'abalambika ndowooza ngenda kateeka mu tureesa akantu ako okateekamu ng'ayogera ku mbeera eno nga yeegayirira ng'akubiriza abaana mukuume empisa muvuge bulungi temuyimirira temukola bubadi because amanyi omusaayi omuvubuka jjukira Masaka yabadde 10 stop nga statement erina okukolebwa era n'agamba tumanye eyo batwetegekedde twafunyeeko ngera womanyi omukulembeze information twagifunye nti waliwo abatwetegekeddeeyo kukola obuvuyo kitegeeza abaana bano babadde bapikiddwa okitegeera naye ng'abagamba mukuume obukakamu oli ne bwakukyokooza atya mukole ki yagambye mumoole mukole ki alina ekintu kyeyayogedde awo mukube yigino so yabadde amaze okukola statement eyo so okuvaayo ku statement eno okugipiigatomuddiza so nze ndowooza poliisi newankubadde nga bwe ŋŋambye tunyolwa nnyo ne famire z'abantu abafiiriddwa abantu baabwe buli mbeera yonna seeno yokka ne mu mbeera yonna kubanga abantu bangi bafa nkubudde rekodi ya traffic abantu abafa buli lunaku ku nguudo bantu 13 buli lunaku so kyannaku naye toddira kintu kibaddewo ku luguudo n'okiteeka ku bantu abagezaako okukola ensonga zaabwe endala so kibiina kya nuupu bano bafunye sipaaka kiri kye nagamba nti ebigendererwa byabyo byonna byali bya bus stopping nga butakola laali zino era ekye Masaka ate kyabazuukusizza nnyo ne batya ne bagamba abakulu bajja tuddiza ssente zaffe jjukira buli kitundu kuba wadde olaba ku mutimbagano buli kitundu kati kigamba kinne tulina okusinga bwe twali mu Kyaggwe twagamba Kyaggwe mwagirabye kaabe Masaka mulimba kati ab'emitiyana baabadde batandise nti twagala kulaga Masaka mbu kye yakoze temuli ab'emitiyana muli balungi mu feesi naye munambazi Masaka temugeza kwepika kakati muganda wange bwe twatuuse e Masaka
avuka ebigambo baadde boogera bingi n'abakyala abakulu baadde nkunnyonnyodde abakyala ababadde baweesa abaana abavubuka emirimu baagireseewo bagibaaniriza omukulembeze waabwe so kiri kye mbadde nkugamba ekyemisinde ekyokuzimba ekisaawe nkikomekereza nga nkutegeeza nti abakulembeze omulundi omulala baleme kulaga ssajja temulaga ssajja naddala nga tulina ebigendererwa eby'okuzimba ekintu ekiyamba abantu bonna naddala abavubuka so temulaga ssajja bwabawo ensonga mu John Board mugeregezenya n'abakulembeze kuba n'ekibiina kya Nupu kirina abakulembeze ate abagwira ddala mu kkowa ly'okuzimba omupiira nebulanga emmengo nga institution yaffe so mwogerezeganye mujenga n'ekintu ekigatta abantu omulungi kino kirabika kyabadde si kyakwegerezeganya kino kyabadde kyakulaga ssajja sinakulaga ssajja ngamba embeera eno bwe yabaddewo nja kugamba nti Nupu nga Nupu teyandiyagadde kuteekayo omukolo nga baliyo ogwa Kabaka naye Nupu jjukira deeti zaayo zize zikyusibwa poliisi mbadde nsaba otereezeemu era ebintu bino mubitaputa bubi ani yategese omukolo gwa temugeyita mu mikolo gya Kabaka anti ab'ekitiibwa baatugamba bwe tuba tuzimbe ebintu ebikwata mu community newankubadde Buddu ssaza bwe tuba tuzimba ekisaawe saawe si kya Bwakabaka saawe kya bannabuddu ng'essaza wabula olw'okwongera okuliwa ettutumu n'ekitiibwa tukozesa abakulembeze b'ekitundu abakiikirirwa ewaffe gwe bayita Pookino Pookino yakitaddemu yakiwoomyemu omutwe ne tuyita omulangira wasajja ajjaabeewo Anyway, ndoze ekikozeseza ba traditional leaders nti bakunganya abantu bonna regardless of what political ideology you believe naye of late some individuals bakozese obuvunanyizibwa bayina nga abakulembeze ku lw'Obwakabaka ne baagala ate bakikozese okunyigiriza abalala kale ensonga eyo evuddeyo e Masaka Mwami Kyagulanyi nga amaze okutuuka bangi baagamba sigwe wantwala mu paalamenti nze yeetwala sigwe biki sigwe ayogera gundi kyetwala byaffe ng'abekyaggwe abazze ne bannamawulire mukakase tukakase kuba twasuubiza abantu ng'ombulira bano ne ngamba munna Masaka ojja genda oyogera neno naye mpulira abasajja boogera nga tonnaba na kutuuka Masaka eyo waliwo olukiiko olwasooka ne lutuula wano olwa DP Bulooko era neruvayo ku nsonga z'okugamba nti muvoola abakulembeze baffe era amannya ge baayogera ng'emannya agali e Masaka okitegeera statement ki eyalabye ekyabadde Masaka gy'ayinza okufuna gwe ng'omukubi wa ttooki kaakati abantu baŋŋambye jjo nakoze sitoole nga nsanyuse nnyo simanya omusajja yaŋŋambye abadde toyeza otasajja oboolimu omusajja yagambye abadde ajja agamba bombi babadde bajja bagamba ababalonda baliwa bali Masaka ababalonda bali Masaka kyongera okukulaga ki nti bo baatuuka ne bagamba ekibiina kya Nupu tekirina kye kibagamba ne kaadi ze baabawa tezaayina makulu era ne bagamba nti abamu baabawa ne kaadi ne batawangula kati ate mutugamba kifo abaawangula kakati zalero nyina statement gye nakubuulirako emabega nyina statement gye nakubuulirako emabega nakugamba mu byafaayo by'obufuzi wano e Uganda Masaka kibadde kibiina kya opposition manya kibadde kitundu kya opposition era ffe ebbanga lyonna mu Masaka nakubuulira nti kibadde kitundu kya DP era Mathias Nsamba Mpuuga ebbanga lyawangudde okuba n'amaanyi gonna gaafunye yeesimbyewo nga wa DP okujjako omulundi gwe yasooka yajja ndowooza ku independent naye era n'agwa mu DP ebintu nga woobiraba ab'e Masaka simanyi munaatosonyiwa tukyusizaamukko emulanga ekifaananyi kikyuse kyetutabuseeko tugenza okulaba nga waliwo emibiri gye tutategeera bulungi ne tugamba tetujja kubirinda katusooke tube nga tweryawokko anyway katusuubire tubale tuteebereza bubi tuteebereza bubi omukubi wa ttooki abantu badde tulabyebo abantu abagezaako tutawaanya tuddukawo tunoonye embeera esinga wetusinga okuba seefu embeera kati etabuse gwekyoba omanya ate wetutandise okukolera abantu batandise okujja nga batutawaanya tawaanya
amane kumurundi kulitwa okay tunatusa amundo woza kuchiba cheta gisi nebi for sibi yangu nebi for sibi yangu ne tubawereze banna Uganda obaddo changamba abakuru bagamba nti abantu bebabalonda si kibina era wali wabawe wakadi ne bagwa era te bakyeguyiza ddala wadde kibina kati nyine ebintu byembaddengezaako kulambululira nti banna ffe bano ebintu ebisinga okuba ebingi babyerabira bwe batuuka mu bukulembeze kuba bamala okufuna ebifo kiri kye twagambako politics oppositions nze nyina ebintu byenzize njogera abantu ne balowooza oba omusajja ono ayina ensonga lwaki abyogera oba tabitunuulira nnyo mbadde nkugamba nti ebendobendo ly'e Masaka ebbanga lyonna libadde ly opposition okujjako abo abatono abazze beenyiganyigamu babaolaba omumyuka eyali vice president secondi era ng'akalulu kaakasooka ojjeko biri ebiseera ebyasooka mu 1996 abantu nga bakyayagala gavumenti eri mu buyinza nga bakyajagalamu nga tena siwuka nnyo okutuuka weeri kati ebiseera ebizzeko akalulu kabadde ka omanyi enkola yaabwe nyweza mukwatamu kwatamu naye ku luno baamukuba kangi kuba Yudimba baali abadde ateranga ogenda mu kkooti mu biseera ebisinga ebyo kati nja kulageko ebiseera bya Yudimba baali akalulu difference ndoza teyaweera wadde bibiri kuba nga era n'amawulire ne kyoyogera kituufu oli we Masaka kuba twawuliranga nnyo Yudimba baali ng'atwala omukulu mu kkooti yamutwala akasembayo kaali ka bbiri bbiri abiri mu bbiri kumi na mukaaga bili kumi na mukaaga so kyongera okulaga nti ebendobendo eryo lyabadde lyopposition wali mu DP netufuna naabe FDC awo yali mmeeya awo bamuyita Kayemba Afai yaliwo FDC opposition eno ekitundu kyebuddu kigiretinga kitya nti leero tuli ba DP leero tuli ba FDC leero kati tuli ba NUP kuba kati statement yasendingiddwa nti ba red bino ebigambo njagala byogera nga si byakusosola mu mawanga omuntu nga bw'ayinza okirowooza emyaka egizze gibaawo ekibiina nga bw'omanyi ebyafaayo ebyobufuzi bya wano DP kyali kibiina ekigatta nnyo eggwanga lino buganda n'ebitundu ebirala naye kyalina nnyo amaanyi mu buganda naddala buganda ne regioni nga eddiini y'obukatuliki kati abantu ne bakipiikinga nnyo ebuddu awo ebuddu kitovu njiraba n'abakatuliki baffe na gundi wali Vila Maria na Luzali wa so ne tutambula n'ekibiina ekyo naye Mwami Museveni enkola ye ng'ey'okumalamu ebibiina by'obufuzi amaanyi eby'opposition ebimuvuganya yagenda kinafu ya mpola paka we waje FDC abane bagipikinga mu ne bendo bendo lye buddu lyasigale lironda nnyo DP kuba no mochala waliwo mochala we yali wa kabanda mochala oyo yali wa amani babiri kabanda banji waliyo kawanga semogerere waliyo kabiri kabanda waliyo Judy Mbabali waliyo no mochala namayanja ne mpuga yennyini Mathias era munuri gwe yasemba yo kujja mu nupu yali wa DP so kyongera okulaga amanyi DP ge badde ina naye bannabuddu babadde bagenda nnyo abantu abalina omulamwa ogw'enkyukakyuka nga baagala change kubanga ebendobendo lyaffe ery'ebuddu tebifiiriddwako bukwenkana bitundu birala ate bannaffe abayita waffe baayonoona ebintu bingi ne batuuka n'otuteekako oluguudo luli olwakyakumpi bizinensi nezisalikako mu kibuga Masaka nga basajja batuyitako obuyisi wali babayita kabebenu ne batonnya mu nnyendo kati basi zonna eziva eri nga ffe tukyagabana ku mugaati gwonna wano temukyatunda micyomo gonja nedda nedda byonna ebyo amazzi byonna nga babiyisa ku bendobendo era nekiwaliriza abantu okugenda kwali kuwerokaamu mu nnyendo ne bakolayo obugundi buli bwolengera ekyemmanga sayidi eri waliyo watera okusimba zikosta so kyatukosa nnyo ate ne bagana n'okutukolera oluguudo lw'omu nnyendo ebbanga ddene nnyo baakalukola kati ng'embeera etabuse so ne tunyiiga nnyo bakuba nnyo ebizimbe byaffe mu kibuga Masaka nga bajja ffe twayina ebyobusuubuzi bagamba batanzania be baabikuba ate batanzania si be bajja naye wano oyo omukulu twayina krepusi twayina ebiina byowegasa ebyemmwanyi amatooke obutunda bingi enanansi byonna byagwa ne batatufaako ne twekyaa ne tugamba tunoonye gavumenti enatuwa
chechitega masako kubanga opposition exactly yamamirayo kakati bonna abantu abazenga boogera ebintu ebyamazima tubawuliriza na yoye nava kumulama gwe kitundu nengizikiza chetukiriza munga tulaba pepe ya noli gwe tuloza ino kuvambo yinza nga tumugamba mukuru dakebali tuleto omulala kati beba na abakuru ebanga lyo tutambudde na ye emyaka gye nkugamba okuva mu nkaaga mu ebiri bwe twafuna president wa Uganda asooka nga musajja wa central tetuddanga okufuna mukulembeze wa central ava mu central ekintu ekyo nno tokita kya kusaaga siri mu kwogera ku mawanga I want to repeat Buganda teddanga mukulabika ku mukulembeze ayina mu nsa ey'amaanyi ng'abantu bamukkirizaamu azemu okulabika ye mwami Kyagulanyi kati bannaffe aba sente bagamba naffe tufunye owaffe naye ate sikufuna waffe ffekka omusajja ono gwe tufunye tulaba agatta eggwanga lyonna abantu abamu ekibalemye ebbanga lyonna kugatta ggwanga lyonna abafunye omuntu ava mu central ate nga agatta eggwanga lyonna mutunuya mukyala wava mu western abakulembeze baagize bava mu bitundu ebyenjawulo kakati ng'olaba alina omumuli gw'eggwanga lyonna naye ng'ava ate wano kubanga amazima gali nti baganda baffe wano mu region ya central ffe twali bakuŋŋaanya bakumaakuma nga tetusosola mu kintu kyonna nga tusembeza buli muntu era ebyafaayo osobola obbiraba abanyankole basobola okkubuulira abacyoli abalaŋŋo abantu b'etteso mu Bugisu basobola okubuulira nti Buganda bakuŋŋaanyirawo era bafunye ebintu byonna wano mu Buganda nga tewali abasosola wabula bano bannaffe abazze ne bafuna obuyinza be batandise okuteekawo kye bayita tribalism wano mu Uganda tewali kusosola mawanga nkiddamu oyoayagala okiwakana ayongerako ne research ajje mu kabokisi mubuulire so mwami Kyagulanyi agezezzaako ggatta eggwanga lyonna n'aligattawamu ky'ova olaba abantu bamwagadde kakati kiri kye nkuddayo wali kye nkugamba bannaffe bali kye bategezaako okutu abateetaaga kaadi amaanyi gonna nakugamba singa teyali nuupu tebaalikomyewo waliwo n'abaali bakonye nga tebafuna nk'obwo buyinza bwa bukulembeze nga baadiibya akayimba twandibadde wasenga nuupu teyajja nkonyumizeeko nyumya nanyumyanga naawe Abedi Bwanika nawulidde nga abaana bamuyimbira mukubuulireko yakesimba bwemba neerabidde nnyo ayinza okuba yakesimba okuba pulezidenti emirundi ebiri kw'esatu ng'ogimenya kanjogere ku lwasembayo biri abiri mugumu yesimbawo ku bwa pulezidenti naye abantu nga Abedi Bwanika be babaddewo mu gavumenti ya mwami Museveni biri abiri muki biri kumi na gumu be bantu ababaddewo mu gavumenti ya mwami Museveni bonga ebigendererwa byabyo obimanyi olw'okuba nti ava mu Buganda nga baagala kwongera balowooza nti bw'aneesimbawo ajja kusikako ennamba ezimu eza Buganda kubanga ennamba za Buganda ezisinga zibadde nga z'opposition nga zigenda babeesige nga kati ng'ajja akendeeze bamuleeta balowooza anaakendeeza ku nnamba ezi ez'opposition kubanga Muganda naye nga yabeefera ebbanga ddene kuba tazifunangako tebagambangako nti pasente beba n'abagamba ekigambo ekigamba nti abaganda bankwe Abedi Bwanika ebajja ekifaananyi naye nga tikigiri nti baganda bankwe Abedi Bwanika olredi bonga abantu ku individual level basajja bankwe bafere fesi ye yinza obutakisanyukira nedda nina ekibuuzo kye neebuuza ajjade yeesimbawo abaganda ne batamuwa kinene si kyakuba nti azze kwesima kuba akimanyi batasobola kuwangula naye ekigendererwa kye baliwo kubuzaabuza kubanga baba baleeta mwami Museveni kyakola buli region alondayo omuntu gw'alowooza ayinako ku maanyi saawa ezo abaaliwo abantu kubasobola okukkirizaamu ayogera bigambo ki n'amugamba jangu weesimba okuwa pulezidenti era gwe njagala otunuulire okuva ebbanga lyonna obukulembeze gye bubadde bujja bubaawo wazze weesimba abantu abanjawulo kankujjukize 2011 weesimba abantu wano wammanga Abedi Bwanika Dr. Kizza Besigye Betty Kamya Bidandi Sali Tata wa Bebe Cool Betty Kamya yeesimba kuba pulezidenti
ngamba nali kibina kye to kimanyi nchijukira federal alliance eh yesimbao mm Norbert Mao mm yajja ku DP walalo tuno ku UPC mm Samuel Rubega mukaku yesimbao hoyo yafuko musebiga yowe rikaguta mu 7 nabali babiri bana mukaga munana babadde nnyo bajja nnyo kubeera munana mm kana kaluke twesembe ko basukulumye ebisale bisinga bade babeera munana mm kakati njagala kulaga kana ketuddako bayinzo babi abedi bwanika mm omanyo bulubo yafuna semanye gwangamba yafuna obululu emitwalo 5 mu Uganda yomi emitwalo 5 mm mulu 10 mulu 7 munana mu Uganda yonna 0.65% ale 5 so yaweza wademo emitwalo 5 mitono nyo pozi ku milioni anamu nwezi ba 3 jiba milioni 10 nwezi ba 10 na 8 oba 10 na 6 milioni 10 abayiwandisi jiba mitono beti kamya ya musinga no musinga beti kamya yafuna meka yafuna emitwalo 5 mwe 12 mm oli ya 12 kakati lwachi nkulaga ne baleta ne Samuel Walter mukaku yafuna meka kulaba bana yalegezako kulaba abaganda mm. abasobola okuteeka wembera elemesa Ati sibagenda bakunganya kunganya ekitole. Mukaku yafuna meka. Haya yafuna emitwalo gye 3 mwe 12. Mulusanvu. Mm. Olalo otunu nafuna emitwalo 12 mwe 5. Olalo otunu yazimbala 10. Yali wa UPC, UPC ojimanyi bajagala nnyo mambukeri. Mm. No but mawo nafuna emitwalo 10 na mukasanvu nezigwamu. Bidandi sali ye yasemba ndoza mukana akalo nafuna emitwalo. Asiye yasemba bidandi sali yasi yasema mukana akalo. Mm. Yali Walter Samuel Mukaku. Mwami besije nafuna obulu milioni 2 ye 26%. Mm. Mwami musebe nafuna ebitundu nkaga mu 8 ku 10. Mm. Lwaki mbadde nkulaga ekifaananyi ekifaana bwe kiti? Kakati mm. mbadde ngezaako kulaga bannaffe bana abamu abagezaako okulumba mwami Kyagulanyi ekibiina kya Nuupu. Mm. Nti abamu babadde ba failures nga baliwo okufuna bufunyi kawogo kuva mu gavumenti eriwo. Mm. Ngebigenderwa byabwe si bya kutwala bujinzi oba okubaako impact gye bakola mm. wabula kubeera okubuzaabuza banna Uganda mm. lwaki nkuleetedde list eno bw'ogiraba y'abantu omunaana mm. nga bwe baali mm. kankulage Abedi Bwanika saawa zino bw'omutunuulira ebigambo byayogera bya mwami Museveni Betty Kamya akola ne mwami Museveni mm. Bidandi sali mukama yali yawummula ebyobufuzi mm. ye muganda yekka gwe tugamba mm. eyagaana nga mwami Museveni yakyuse n'amugamba sebo vudde ku mulamwa bwe mm. twatambulirako kankute kola ebyokolaki byoyagala mm. n'emyaka kiba kikulu emyaka si ensonga kuba waliwo n'abakaddiye nga bakyakiriza mu nkola ya mwami Museveni mm. Norbert Mao akola ne mwami Museveni olalo otunu ye ebyeti tubitegeera nnyo Mm. Samuel Rugege Mukaku ibigabi yogera bya mwami Museveni. Biche bimufure wa mwami Museveni. Tujja genda okubaka tuogenda okutwala. Mm. Kakati kyongero kulaga ki? Nti abantu abasinga abajja mu byobufuzi mm. nga bakulaga bagezaako okwogera eddoboozi ly'abantu abasinga baabalimba. Mm. Bananaagira. Mm. Naye nga baba baleetuddwa gavumenti nga kiri kye nakugamba nti 2 mu gumu. Mm. Gwe twalimu mm. abasinga era obalaba bakatumba oye baani tebakulimba mm. nti baali bazze kuvuganya ku ntebe ya ggwanga wabula baali baleeteddwa ku bigendererwa eby'okunafuya leading opposition party mu ggwanga mm. tujja byogerako we tunajjaawo kubanga towards elections mm. naye kati olaba bano babeti kamya yogeranga ensonga ez'amaanyi ng'olaba simba nnyo kusira naye kati alina mwami Museveni Norbert Mao nakubulirako omusajja ali mugezi nnyo mm. ateetera kati ne mwami Museveni Abedi Bwanika osobola okikakasa nnyo ku bigambo byafukumuka talina njawulo na Mao wangamba yamuwolereza nako kitegedi besiga gambo zibira ah muga katonda mugulunga n'obukuba butonyere teka nakaluka enkugamba kabiri abiri mugumu kabiri akabiri 10 na gumu awo yawolereza omukulu ama yali asse besige nagamba mukulu obadde ki Banyo okuvuganya ee najja nagamba ah besige towa wangu de muga katonda mugulunga n'obukuba butonyerera kitegedi mm. kakati byebino Mm. So bano be nkugamba babeerawo okubuzaabuza kati ekibasinga obbalumano n'emitima okwagala obbakutula mm. mwami Kyagulanyi yabazuula n'abalaga ensi agenza alina engeri gy'abakubamu
eyongero bana fuji okulaga ensi nti bana abasajja mbadde mulowooza nti nabali mu enzikiriza namwe gye mukkiririzaamu babakozesa they are just being used okufuna kye balya. Okay. Njagala tuma ngamba byayogeddwa birabye Masaka. Njagala tumalirize Masaka. Njagala kusoko kwebaza saha King Saha. King Saha yatambudde ne mwami Kyagulanyi okuva e Kampala. Ne Masaka nayimba yo n'obuyimba wa revolution. Era yabadde outstanding. Abantu ne baddayi nayo shendo za yabadde matete bwe mbaseera bidde. Era bwe bategedde nti ali ne mwami Kyagulanyi Masaka sho ne bagiyimiriza. Neba na Uganda nalabi bamugamba sebo fetuli naawe bosa zo watwe yambulira nokkiriza nogamba oli naffe fuli mbera yo nana fetujja kuba naawe kubanga enkola mwa mu 7 eraje yakola ne mwami Kyagulanyi tachayimba wantu wonna na yeffe tuli naawe kubanga ekigendererwa tuli mu kimu so webaze ne big eye masanyalaze gamuyikira bigayi emokono ya chikwata bigayi wano twabadde kuchitebe namulabira kuba namulabireti na ye naye abadde ko nyira ne bifananyo abadde bigayi zabira active bigayi okuva ya lokoka ya lokokere byaddala bigayi noyo chali wangetero kusinkana kae wa Faruq wao emachindye era bigayi mwana chali wange nsonga azikutte kisajja chikulu akoze bulungi okuva bwe ya janalokoka taddanga mu kuyuga yuga ebigamba byogera kijika kiita kijiko kitiyo akiita kitiyo so mwebale kutambula n'enkyuka kyuka baganda bange njagala n'abayimbi abalabali abali mu kwebuza abuza babalabireko because we need as many as twetaga bagundi ba artists bangi as many as possible on board kubanga tukiriza nti artists bali badde bayina impact na ye abasubira nti era tebaagala tetubakaka kubanga masezi abantu zimanyi kyezikola ki kyezaagala Masaka statement ng'emaze okukolebwa abakulu bano abategeka omwezi guno gwe tulimu abiri mu lumu bagamba balina entujja e Masaka kati bubaka ki bw'oyinza okubawa kubanga era kamera tujja ziteekayo ab'e Masaka twalaba ku ttiimu emuke ng'abantu bajjula ekisaawe twalabye jjo tugamba kati abiri mu lumu Masaka eno Masaka ki ekiri mu Masaka sokotereezeemu terezeewa waliwo enjawulo y'okujjula kakati ekyemuke twalaba abantu nga bali mu kifo tetwalabako masezi nga zijja zitambula n'omuntu waabwe era waliwo yabadde ngamba jjo naye ekintu zanero wookakasiza omuntu atasembeddwa atasombeddwa y'omuntu gw'olaba ku bigere ng'ava ewuwe n'agoberera naye omuntu gw'osanze nga bamusibidde mu kisaawe ng'enkuuka ng'ekki oyo omuntu mbutta tasibaze mutaddewo e Masaka tewabadde emmere yaleeteddwa bantu kulya tewabadde soda yadde otuzzi buli muntu yabadde yeefaako ku lwa missioni ennene buli munnayuganda gy'ayagala bw'oyogera emmere Mzee Gashumba amulabye ayogedde n'agamba oliwo neyabba omuchere n'enyama y'abannamasaka byongera okulaga ndi abantu ebigendererwa si byakuteekateeka bannayuganda kutuuka kye baagala ebigendererwa byabwe bya personal interests bw'oba olaba omusajja omukulu ng'asobola okubba ssente z'emmere oba omuchere ye omuntu gw'owagira mu byobufuzi ate lwaki akufumbira emmere yakuyise kupata yakuyise eki bino ebintu by'okukyusa obuyinza mu ggwanga si byabakulembeza abo be tuwa omumuli fe abantu twenyina okwenyigiramu ebibiina by'obufuzi mu nsi yonna biba funded n'abo abantu be babiwamu sibyo biwa abantu abantu be babiwa kitegeeza gwe buli bwowo omukulembeze buli bwakuwa kitegeeza agenda kutegeerera buli kyayagala buli wobeera magamba mujje mutegeere naye waliyo okulya n'okunywa ekisasuza abantu membership kugatta ku kibiina basobole okumanya nti bali part of kyo si kibiina kuba nti ekivujjirira abantu bw'ogamba nti tuli mu demokrasiya ebibiina by'obufuzi era walobe mpulira awo sima lwaki abantu babaguza kaadi eyo ye contribution muli gyasobola okuwa ebyekibiina si kibiina kumuwa kaadi ate nekimuwerako namanya nti nkiinako steke era kyekiguza abawagizi b'olaba ab'omupiira n'agamba nguze membership balina season tickets kitegeeza season namba buli mupiira njagulaba
kitegeza bakulaba nti olina impact era bobaka eddoboozi lyoyogera baliwuliriza kakati bano bannaffe bo kye bakola olw'okuba balowooza balina baddu baabwe omuntu bamuleeta ne bamuwa t-shirt ne bamuwa ssente ne bamufumbira emmere ne bamuwa ne kasoda kitegeeza obanga ne bamala ne bamugamba oyo muwagizi waffe nnyo ne bamuwa ne transport kitegeeza obanga bw'olina omwana ewaka nga buli kyoyagala ky'omugamba gw'omutegeerera gw'omutegeerera awo si we tuli mu bibiina ebyagala change mu ggwanga s'abantu baabasoba ne babaleeta ku kifo toddamu kugeza numbers ez'abantu abasombeddwa ne babaleeta ku kifo n'ennamba ezeereese nga zijja zidduka ku mukulembeze waabwe ne zijja mu kifo mulaba nkugambye twabadde mu location ground ffe tugitaliiku kuliiku abantu abayingidde abasigadde wabweru bakubisa abayingidde emirundi ebiri n'okusoba so kitegeeza mmene people didn't go inside kyokkanga ate ne munda ate basuse nga balingaera munyeera ate era senga abantu abadde tebaagala kuwulira bubaka bwe bandimulabye ku kkubo ng'ayitawo bandimukubidde bayi n'agenda era bazze nga baagala kuwuliriza message of change gy'abaleetera kuba babadde bamulabye eno yonna exactly. Okukkiriza nti tugende paka mu kisaawe kitegeeza n'ebigambo baabadde babyagala abantu b'ekidda mukungwe senya senyange gayaza bwala owulira naluzaali bukunda tunagamba ki senyange kitovu viira yonna abantu bakuŋŋaanye mu kibuga Masaka abakulu kati bo kuba ffe twalabye ne tutegeera amaanyi we gali abakulu bulijjo bagamba ab'e Masaka waliyo abalonda bagamba e Masaka twasalawo waliwo abatwala Masaka basalawo basalawo ki basalawo nti bonna bagira kyagulanyi basalawo ki abakulu jo kyebategeeza bulijjo boogera mu ngero twabadde ffembi mu kisaawe walabyemu ataweza 18 abasinga babadde bavubuka kakati olina ne bejjako interview nga bagamba bannamawulire mwe mutulemesezzaako amawulire agagamba nti abo basajja balina amaanyi e Masaka tebakigambye nanti ffe tugamba byebatugamba nga batugamba amaanyi kiraka bagerina eyowa ewamwe wa ekampala ekampala ffe wano twabata kubanga tebakyali ku kigendererwa eky'omuntu wa bulijjo era ne bagamba ye Abedi bamwewuunya n'omwewuunya engeri gyeyafunamu n'amaanyi agamuwesa agamuwanguza akalulu abantu bagambye baali batiikinga butiikinza mbulera nga ekifaananyi kya Abedi tebakitunuulira tebaamanya bagambye ffe twatiikingaagaki ne tuddayo kali ke twanyumyako akamuganda waffe gundi wano onaani ono gwe baakayingirira mu nnyumba ye wano nyeko gwe waŋŋamba noŋŋamba abantu nyeko baamugamba abantu yajjagamba nensaba beebazaako nti mwebale kunnona ŋŋamba mpozi ggwani naye abantu tebaategeera gwe baali balonda naye nyeko abantu bakola nsobi nyeko abaddewo era odds zonna zidifayinze era nyeko adda nyeko is a true leader era ffe tukkiriza wano Makindye East Sabagabo bafuna omukulembeze owa ddala alemedde ku nsonga kubanga olwate betwalona nga tulowooza balimu empeke nyeko empeke baziiye nalabye abakulembeze bangi e Masaka Masaka yabadde statement y'amaanyi kubanga abakulembeze bonna ababaka ba paliamenti almost bonna bazze nagizezaako okuwandiika awo nalabye ensubuga po wa Busiro Busiro North omusajja oyo atambudde bulungi atambudde bulungi era naye nyongera okumwebaza nalabye omubaka Lutaaya Geoffrey Lutaaya nalabye Lutamaguzi Semakula looza ku mulundi guno Lutamaguzi ajira mu nnuupu bwe kiri nalabye ono omukyalo ow'essembabule aliwa yenna ali kakiiko ka accounts committee aka park bamuyitaani erinnya lye nawandiiseeko abantu yamyuka Kivumbi Namugga bamuyita Namugga omukyalo yali strong mu disitulikiti gy'alimu ya NRM olumosi yerimu bubamba yevaamu bawala wa kuteesa yerimu sodo ne muwala wa kuteesa ye wannuupu yekka alimu naye w'amaanyi era be bakulembeze mwami Kyagulanyi b'endowooza baazimbye
abatambudde n'omulembe gwe mwe muli oyo bali mwezo we muli oyo gwo baddogamba John Paul Kisubuga John Paul Kisubuga John Paul musajja nno wa mamba muzukulu wa Gabunga abamuganda waloge tukwagala nyo John Paul mwe muli John Paul mwe muli ono ono we machinde kutugogerako Kisubuga Paul Kisubuga Paul ono we machinde kutugogerako nyeko Zake Yowero Senyonyi n'abalala bangi Christine Nachimuli Nachimuli Christine Nachimuli n'yono wa amaanyi wa amaanyi ayo za gundi oli muganda wa Yabade Ellen Nachimuli owe walane Christine Christine ndi walana Christine Nachi ndi wala bamwita ndoza Christine ndi walana bangi bali mwezo namulabye kayemba solo ayemba solo na ye yataddewo line bangi tubebaza tetusobola bamenya bonna bamala na ye tubebaza omulimu ogwamanyi go mwakoze namboze honorable sobola mwerabira namboze yakubya kayemba namboze yayemba kayemba ningamba bulijani ya bebyo mabya honorable na ye olabye ndi mukono ya amanyi olabye kayemba namboze ke yayimbi si mukono nti ya amanyi mukono kale tu nunji soko sirike toseka mukono ya amanyi kubanga almost naba bakabonna beyina banupu yalonda nupu erambe bazanyo mukono na ye nnyo njagala nnyo kuwa credit honorable Namboze madam teacher ye ngo omuntu asitandinga ayimiriddewo abadde bigambo tebichuka chuka n'abamu ku mikwano gye bendowooza nti bakulusegera atambudde nabo olugendo bwe bakyuse agambye nedda tusigazze ekitiibwa nkuwa ekitiibwa nga mukwano gwagwe tambudde olugendo sijja kuyingira alaali naye nja kulaga abantu nti nze byokkiririzaamu sibikkiririzaamu ontegedde tuyinza obutakkaanya with respect naye kyotakkiririzaamu si kyenzikiririzaamu nyina ebigendero by'okutwala abantu nga bwe bannonda so honorable Namboze tukwebaza ne banna abakufaanana kubanga we bali bangi awo bakawali abubeeka nabo tubalaba babaddeyo Mwanga Kivumbi Mwanga Kivumbi yabaddewo abadde akoze bulungi mu gyali eyo mu kapaaka akoze bulungi atadde gavumenti ku nninga so tulowooza era mwami Kyagulanyi yayogedde ebigambo bino kambi kubujjukize oyinza okuba obyerabiddemu yagambye neebaza ababaka abalemedde ku mulamwa n'ayogera n'ekigambo kino omanyi mwami Kyagulanyi teyeerya ntama yagambye neebaza n'ababaka bonna abaali bavudde ku mulamwa ne bakomawo eka kyakyogedde abantu ababaka abaali bava ku mulamwa ne bakomawo kyongera okukulaga nti ebigambo byetabirubamu abadde akyogera lunye nti waliwo abaava ku ki ku mulamwa kaakati bakoze eki bakomyewo amasanyalaze bagawulira gakola ki mwami Kyagulanyi damu oli damu naawe yagabirako abalala gundi bagiyita ki eno si damu tsunami teyina kyereka kaakati ebyo ebigambo be naye kankugambe kakangamo kano saagala kuvao nga sikomalirize tudde ku kiralo manyi abantu b'e Masaka baadde bagamba emboozi y'e Masaka nnene tusobola gimalayo kati naye bamugambye ani yalya n'agamba Joel Ssenyonyi ne bamugamba Mpuuga yalya nti neeno gyebiri n'agamba tube tumanyi bikomerika ne bamugamba omusajja yalya nti yalya ki nti ebitaanu so obubaka bwatuuka e Masaka ekyokutuuka e Masaka naye tubadde tujjaano mu misinde nga tujja owulidde bagamba ebitaano babirya mu mateeka totandisa okuwulira byonna bajja byekuba era bajja kuvaayo abadde boogeza egundi eryanyi bajja kwogera nga bakkakkana ekyewuunyisa kansooke nkugambe kano ku bitaano bino ekyewuunyisa waliwo kata narrative kati ezze byayita mu mateeka we babagamba walya ebitaano bawalya yagamba tanabirabako olaba statement zikyuka sinabirabako singa bijja kati biba binyambye kati ate nabifuna mu mateeka bwoba olirooya notandika okwogera ebigambo nga tebiri straight nga bibuzaabuza abantu baba kujja mudde obwesige so obwesige baganda baffe bataata baffe bakulu baffe kati bagenda tuwa mulimu gwakuddayo kunoonya butambi ng'omuntu agamba sibirabangako kati ate
nabifuna mate nobude nobude babifunira mwe siyo naye abutegera nakugaba ko guliyo murundi okujiga program oloje twakolanga bakaba wa sente kabaga mate banazifuna naye nkugamba bwabaka kasante natanafuna sente atwale mateeka kyachi jukira nga sente bazifuna da kubaba azegabira omwako ogusoka nga bakagenda kubwali of opposition statement jemba denjagala okwogere ndala yogere tumalize mami kyagulanye tiyayogedde kigambo kyonna kikwatagana ku honorable Mathias Mpuuga e Masaka tayamwogeddeko yagambye atya kye yakoze yagambye baŋŋaana okuyimba naye leero mbafunye n'asabula na romansi nayimba akayimba aka kebayita na romansi naye bwe yabadde ayimba akayimba na romansi bannamasaka nga bakavuunula era nga bo bayina omuntu gwe bayimba awo bo gwe bagamba gwe bayita na romansi era kyongera okukakasa nti omusajja ono alabira wala kozi wangamba nti nno abantu betukolera bategeera n'okutusinga gw'oyimba ekigambo ne bakivuunula bulalabemasaka baalaze okutegeera okwenjawulo ayimba na romansi baadde bo tebayimbawo na romansi baadde bayimba abakulembeze ba balowooza nti bava ku mulamwa era n'abagamba yayimbye akayimba ako n'ayogera speech speech ya mwami Kyagulanyi yabadde eraga nnyo okugatta n'okukolera awamu ng'omukulembeze gwe twagala okubeera eggwanga lino kuba twagala nnyo okwegatta mukulembeze yenna nga mwagala atwala eggwanga lino mu maaso ayina nnyo okwogera ku bwegassi so tusuubira nti ye generational president omukulembeze ajja okutwala lino eggwanga mu maaso n'obwegassi owaayi tukoze engeri gye tutaataganyiziddwa tukoze dakiika nga ttaano oba kkumi otunnyonnyole ku gundi ku bintu by'aba mukaaku dipi buloko gamba nti ffe twekutuddeko abantu nga babuuza beekutudde ku ki kuba bagamba beekutuddeko babadde beekutte ku ki mukaaku baagambye mukaaku mabikke ne bannaabo aba dipi buloko beekutudde ku nuupu alina ebigambo byazaayogera njagala ojjukire bulungi kye tulina okusooka okumanya ekigendererwa ekyaleeta bamukaaku okwegatta ku nuupu kyali ki kyali ki eyo no very big statement munnayuganda yonna bagiyita ambition ambitioni yaabwe okwegatta ku mwami Kyagulanyi yali ki ambitioni ya mwami mukaaku ne banne nga bamabikke bakidandala n'abalala yali yakufuna olw'okuba nti ekitundu kino eky'ekibuga Kampala wakiso mukono Masaka n'ebirala byali nnyo by'opposition ne balowooza olw'okuba abasinga ku bo baali bamaze okugwa enfunda eziwera mu by'obufuzi nga tebayimuka nga bw'olaba mwami Abedi Bwanika balowooza nti nuupu n'amasannyalaze ga mwami Kyagulanyi yali ayina gaali gabamala okufuna ebifo by'obukulembeze that was their main target kufuna bifo by'obukulembeze exactly naye omuntu yenna nga azimba structures mu kibiina ekipya n'obukulembeze naye anoonya abantu be yeesiga naye alina okuzimba emigi gy'emiti egigye gyakkiririzaamu eginawulira ebigambo byayogedde kyovaola mwami Kyagulanyi yazimba abantu nga bassennyonyi n'azimba abantu nga bassegiriinya n'abawa emikisa gw'obukulembeze ba John Nsubuga Po ono Weema Kindye Nyeko n'abalala n'abawa omukisa gw'obukulembeze era ky'ova olaba ekibiina kya Nuupu kyaleeta emisaayi emiti emipya mu Parliament for the very first time Bahilda Mani n'abalala balutaaya n'abalala nkufuna kakati bw'oba ng'oli mukulembeze ng'oyagala kutwala bukulembeze mu ggwanga olina okukola research amala ku bantu b'oyingiza babeere part of you ebyafaayo by'amabikke tumumanyi yabeerako omubaka w'ene Makindye omusajja abadde gundi state house bloka emyaka gyonna era bye byamukubisa n'akalulu Makindye wamaze omukitegeera nti akola ne gavumenti eri mu buyinza abantu ne bagaffe wano e Kampala tetulonda muntu wa NRM nkunnyonnyedde ebigambo bya musajja mukulu ono gwe bayita Mukaaku Samuel Lubega
ebintu bye n'enkola ye ebibiina ebadde emanyikiddwa bwe bayingira mu people power ne batandika okwagala okudividingamu era ekibiina kakodyo kaabwe nobunga egamba kankujjukize bulungi omanyi lwaki bakuba nnyo gundi okwagala omufiirako aliwa mwami Nyanzi agamba Nyanzi atunda kaadi biki n'ebirala ebifaanagana ng'ebintu byabwe ebisasamaza bino ebigambo njagala byogera wano kubanga bannayuganda bayinza okutaagala abamu biwulira tewali kibiina kya byabufuzi kikulanga tekiyina bafunders bw'oba ovuganya gavumenti emaze mu buyinza emyaka ana ng'oli mupya otandika butandisi n'ofuna bafunders bebaba ba first priority naddala nga balina ekigendererwa ekyawamu naawe ekyokkiririzaamu mukaakuye ng'omusajja mukulu era amaze mu byobufuzi emyaka mingi kiki yali aleeta ku mmeeza mu kibiina kya NUP ekipya yali akimye kaadi ngambye kuleeta kuleeta simanyi kyeyali aleeta kakati oba kwogeza busungu kakati wuli abantu bamutendako kwogeza busungu waliwo olugero gamba wagambisa kinega wani omumpare olugero olwo terugamba nti nkubuulira ntoluddamu kakati bw'oba musajja mukulu ng'oyogeza obusungu mukaako nga bw'ayogeza mulaba ensi yonna ebulaba bwana mukaako ayogeza nnyo obusungu ayogeza luniga obutali bulungi ddala ku myaka gy'ayina ayogeza obuniga akola ekifo kye yali ayagala mwami mukaako kyali kya lubaga wewali ani wewali Aloysius Matovu Aloysius Matovu ekifo ekyo kyalimu katolu bwama omugenzi mukama amuwe kiwumule ky'emirembe obwana bwa nupu bwamutta kakati yagenda abwe kokkola obwana bwa nupu tebwamutta tereza sajja mukulu yali alina ebirwadde bye najjanjabwa natwalibwako n'ettaka nebigaana nti yagenda agamba obwana bwa nupu mwe mwaleeta puresha kale tukireke kakati ojjukira bulungi nti katolu bwama baali baagala kumuggyayo e Lubaga south awo ebiseera ebikadde nga bagamba talina mpapula Aloysius Mukasa n'atandika okuba kampeyini ng'agenda kwesimbawo ku kifo ekyo ng'abaluuza bagenda kujjayo katolu bwama twagenda okujja mu kalulu ka 2021 nga Aloysius Matovu yakuba dda kampeyini emyaka ebiri emabega do you know investment yali amaze okuteeka ewantu awo ng'omanyi bulungi akalulu ka MP people power bwe yajja Aloysius Matovu bebaamu abasooka okuvujjirira ekibiina muli mbeera yonna mazzi transporti biki bino byogera on record kubanga abantu abali mu diaspora basobola okunjulira bamanyi how multi parties ebiina by'obufuzi engeri gye bikolamu birina okuba ne bafunders abamu balina kuba ba mu kibiina ddala genda olabe mu zi DP ne UPC ezaaliwo ne mu M7 gavumenti gy'alina abasajja nga ono yali prime minister omutegedde Mbabazi bavujjirira nnyo ekibiina ekyo basajja bakuteesa basajja ba Moses Kibongo kyovola bamaanyi bagalina kyovola mwami Museveni tabayisaamu maaso ne babasobaganye baddamu ne boogera kakati gwe mukaaku mwami mukaaku tosobola kunafuya muntu avujjiridde kibiina nga gwe tolina kyolese ku mmeeza obudde butukwata okwekutulako kutegeeza ki kulimu ensonga tekulimu waliwo lisiti gyenva okukuwa mukaaku gyeyesimba okuba pulezidenti ogijjukira bulungi bano ba mukaaku babadde ba state agents ebbanga lyonna nga baliwo okulemesa muntu ava mu regioni ya Buganda okufuna amaanyi ekibiina bwe kyasalawo kiwagidde Nabiira avuganye ku bwa mmeeya baavaayo ne bagamba bo bawagira kamiliyoni bebakola wingi eya nupu eyali bamukaaku bebabikole ewakamiri amazi jukiranga press conference buli obeeka mokya nga neno mukaaku ne mabike bali bakikulembedde nga mukaaku ye kyeyali agamba yagamba yeyaleeta lukwago ku siini basobola okuzimba kamiliyoni kubanga obwongo bwali bubagamba nti mwami Kyagulanyi abantu bamwagala kubanga abadde n'erinnya nga bagamba ate kamiliyoni abadde nalyamaanyi okusinga mwami Kyagulanyi
Bebali muwingi. Beba gamba kamilioni asobola kuba lukwago nga mukako agamba ndi yaleta lukwago kusini ne ngamba gwe yaleta omuntu kusini ngato ina waliyo wangu de. Bwachi teweleta. Bwachi teweleta. Gwo gamba gwo waleta yakawangula ebisanje almost 3. Gwo lwachi teweleta. Cho. Bane bigenderwa byabalema. Bale okumala bale mukutegera abantu kyebagala. Ni basigala ku self interest. Era kamilioni byabategera anti enkola yabwe sinnungamu. Naye naagamba why? Basajja bakoze ekibamba bizza. Bajja kuntomeza. So, nga nkukuludinga kubana abasajja, saagala bannayuganda babawe nnyo. Budde. Budde. Enjala ebaluma baagala kulya. Mu conclusion yeyo yennyini. Bwe twayogera ku Bekamuli. Ani oyo, General Bigirwa. Bigirwa Moses. Nongamba eno script. Nongamba eno script yeno, olina w'ogisuubirawo. Era eno we yatuukawo script nga, sajja kuba tochi. Kati. Tutegedde okuba tochi. Script eno yabadde etegeeza ki? Era nayo yetegekera ekyabiri mu lumu omwezi guno. Exactly. Era script. Onsomye. Bano. Andika wembera nawe mba kusoma nga bwe mpulira. Lwaki si kusoma? Bano. Era ke kabinja ka mukulu we Masaka. Yayogedde ebigambo bino babiwulidde yagambye. Bali mu kutyoboola abakulembeze baffe be twazimba. Gwe lwaki teweezimba? Era amanya n'agoogera. N'agoogera. So akabinja kano akeekutudde kali mu keetegekero kwekutula era ne Masaka. Bagezaako kumenyaamenya kibiina kya Nuupu. Balage nti bo be baatandika Nuupu ne People Power Movement. Ekitali kituufu. Mwabalaba bulungi engeri gye bajja ne bi eploni byabwe n'engeri gye bafunamu kaadi. Badde mmanyi ogenda gamba bajja n'amagatto gaabwe. Bajja n'epuloni zaabwe. Bajja n'epuloni zaabwe. Ekyokulala. Politics zanero njagala kiddamu kitaputa bannayuganda bakitegeere. Politics is a game of numbers. Kakati mwami mukaaku n'ekyamu misa kaadi. N'obutagifuna. Mwami kaaku yasobola kukwata kaadi ya Nuupu n'agwa nayo ng'abalabi bazifuna ne bagwa nazo. Kubanga tebayina numbers. Kyova olaba aba bajja nga bayina numbers ekibiina kyabawero kaminga kubanga baali bayina kye bagattako. Ngaba honorable Nambooze by then ba Mathias Mpuuga Nsamba Nambooze yaleta mukono yonna ono owe Butambala Mwanga Kivumbi Segona n'abalala kakati aba bawulirwa Mpuuga yalina sagala mujjako yalina kubanga already yali mube yali incumbent kati abasinga bali ba incumbent balina kibatandikira okitegedde so n'abalala be basubira olaba Gundi yali incumbent Kasibante Moses nete bajimuwa amanyi gate gali iyo kitegedde abantu yagayina yagayina na ye era mwami kyagula nchiri kyenkugambye nti olumo yino okuzimba ababo ne bawa Abubeka Kawalya era na wangula so tolowooza munno mukulu gwo tegeera nnyo okusinga abantu bosanze nga bayina ekintu kye batandise nabo baba bayina ebigendererwa ebitwala ekintu maaso. Muddakiika bbiri tumalirize. Olunaku olwaleero kyebadde enzibu. Sanctions za supiika n'abalala. Waziwuliddeko. Tujja kuddamu tukolesho mu midweek. Naye olwaleero abantu era badde bakisuubira. Sanctions za US. Nakugambako omulundi ogumu. US ne Bungereza tebateŋŋana. Wakiŋŋamba. Waŋŋamba olaba Bungereza. Emabega awaawo bakabalaza awo. US baawo. Nga bw'olaba US n'omanya nti emabega awo. Bungereza we. Bungereza maama. US mwana. Maama tasobola kusalawo. Omwana n'asigala ng'awalira. Bali babiri bagatta. Era kino nakisuubira nakigamba. So, bw'olabye US ne UK. Zino mugundi mu bintu by'enkulaakulana mu nsi zibayita primary factors bano babiri biba primary factors ez'ensi yonna olumusi kwetambulira kitegeeza abazigoberera abazikkiririzaamu nabo bagenda kuteeka sanctions tujja kuddawo tulabe nga ne EU European Union yonna nayo etaddeko ojja kulaba Bufaransa Germany ojja genda obalaba so kino kikyali kituuza ky'ova olaba ne UAE Saudi Arabia yali UAE Saudi Arabia ndowooza UAE naye yagamba naffe tukoze eki tumutaddeko bbaani kakati bbaani za USH zirina ekibi zitwaliramu n'alumanya ne saalumanya
ba gundi babaita ba juniors bo babaita ba juniors no mm-hmm. The minors bati abana bo abana ne we na ulide zino ziliko abana ziliko either omuchara na abana si either eh it's automatic ba minors abana bo nao baba koseddwa no mwami wocho awugundi wajira mu gundi eno jiwalabye magogo na balala banje kitegedde mboze yo najikozi so kati kumbere eno chongero kulaga effect joyina wayinzo gamba bwenyina ebyo bugaga omwami wanga ajagenda abikolechi abirwanirire banonya ene close member of your family abana ye sanctions zimotokako kakati byongero kulaga obuvujirizi obugabirizi bugenda kweyongera okuba obutone nnyo egwanga lino bannansi tugenda kubona abona nakuga budget ekolo ebitunu nkaga ku 10 sente zivude mu mawanga agewa bweru so kino kiraga ki kigenda kuongera okunafu yajukira Uganda yebadde ina obwa obukulembezebwa amawanga agafugibwa Bungereza nga speaker yakola Commonwealth ba speakers nga Uganda ye kirina kitegeeza ki nti Anita Among togenda mulaba nga ina jakola ki jakubiriza ajakozesa zoom tebasobola kukiriza kitegeeza ye mu bibalo byonna bamujeemu omanyi lwaki ovulate tayebwa asirise golirako tayebwa nga ina wayogera ona tayebwa yamanya sanctions zezidi nembere eri kumukamawe sagezaako ku positioninga mu mbeera nebino byonna ebiri mu kwogerwa ebbaluwa wagirabye eyaki eyavudde wa president ku nyumba tewagirabye oli ebbaluwa nayo tetunagyogerako bayinza ogisikayo mbu teriirweyo doli bagamba ebbaluwa za omusajja yagamba waliwo gwe nalaba ŋŋamba naŋŋamba akasajja akakuba mutoki mu kiwandiiko kya presidentkigira ebyo byonna byaddala biba byaddala ensonga eyo eyanita Among nakugamba ebigambo biri bwe biti mwami Museveni bw'aba ayina kyayagala okutuusa ajja kuleetawo embeera etiisatiisa naye enkola ya mwami Museveni ng'akyayagala okubanga enkolagana ye n'amawanga gali kubajjajja akasente bw'abanga awulira kimukosa asobola okusaddaako omuntu okusigala ng'ayina diplomatic relationship n'amawanga amalala nkukuteko ekimala nkuwaniridde naye kankute bakulye asobola okukola ki okusaddaaka mu byobufuzi asobola okusaddaaka mu byobufuzi y'okusigala ng'akyatambula kubanga gwe oli mayina yakuleeta buleesi tolina na mukululo gumutiisa kaakati ebyo byonna bisoboka asobola okubanga ayina ekigendererwa eky'okutambuza ebintu bino Among ave mu guno naye bw'okitunuulira kisajjuse kaakati asobola okusaddaaka ky'ova olaba Tayebwa tayogera byonna ebigenda maso mu paliamenti emiguzo obanyo biki byonna Anita Among yali ku front Tayebwa is silent abola alabika yagenda okusooka okuba sipiika w'ekisanja ekimu kubanga bajja kuddako bamugamba okwesiba bagambe mukulu abazungu gye tulaga mu miitingi onookola otya nga tosobola kutambula kitegedde kabaka wedde so awe tuli so tujja kwongera tuli ku mutoki tujja kwongera banayo olwaleero tutataganyiziddwa mu mbeera nyingi nnyo kyovaola bashomugiraba eri wano ne wali n'olw'ensonga eyo essaawa ze tuteerayo bulijjo sizezo twabadde Masaka twakooyeemu ate tutuusa okukola tubenga tubakolera anyway ku da final channel kubadde between lines kuba tochi mu nsonga ddamu ogaba ennamba eyo kubanga5-9-9-9 nti ebyomasirina eri etya 0759-49-1849 abe Masaka tubeebaza mwebale kukola statement n'abalala batulabireko fe turning point y'ebyobufuzi wano mu region tubasiima kubanga ne mukalulu akawedde mu Buganda by percentage naye nane saizi ya mwenene by percentage Masaka yasinga okuvaamu akalulu kale kuda final channel kwa de between the lines we out.